okuva ebweru w'eggwanga ng'eri mu Kampala nga babanja ebintu byabwe bye baatumya ebitatuuka. Bano bagamba nti batutte ebbanga lya myezi 7 nga beekuba ku kampuni eno okubawa emmaali yaabwe gye baatumya era ne basasulira kyokka nga buteerere. Natikka ebintu byange okuva e Dubai kampuni eyitibwa Al-Shaki nga mbiwa omukyala Sharifa yatuuka ne tumusasula ku ssente zaatusabye zonna ne tuziwa. Twasooka ne tumuwa ssente n'akola ki? N'atugamba ebintu tugenda bifuna lwakusatu. Sharifa tumuwadde ssente kwaze natika bino ebintu ng'akyali Dubai. Kitegeeza nabitika mwezi gwa kuna paka nakati sirikunanga bino ebisooka. Kampuni eno nakatikiramu ebintu bya mirundi ena sifunangako kintu neki nakimu naye tugezezaako okulwanako eno nene batubuzaabuza. Tuli wano ne kampani ebuzaabuzizza abantu ebbanga eddene okuva mu mwezi gw'omusanvu. Abantu bano ne balowooza leveni yekutte ebintu byabwe kyannaku tisi leveni container leaders shipping company be batawaanyiza abasuubuzi okuva mu gw'omusanvu yakono kuliko tebalina bintu byabwe. Abamu ku basuubuzi bano boozezza ne ku mmunye nga balaga obulumi bwe bayitamu olw'embeera eno ekireetedde n'emirimu gyabwe okwesiba. Right now atwongeza ssente mu shipping ssente zetutayina ffe batubanja kyekisookera ddala ffe bamama ffe batono tuwerera abaana eno tamu tetufunira lipooti z'abaana baffe lw'omukazi oyo guno bunatusaba ssente endala nyingi. Kyokka baba kampuni ya Al-Shaki esangibwa ku kizimbe ekya Kampala Boulevard abasangiddwa mu yafeesi balabiddwako nga basobeddwa era ne babuulira abasuubuzi ng'omuntu eyakwata ensimbi zaabwe bwe yadduka ng'era takyalina mukozi mu kampuni eno kyokka nga kino kyongedde bwongezi kutabula basuubuzi. Anet Nakayibaale yakusakidde eggulire lino ku KTV Amalindirire. Gavumenti ereeta ensomesa enaawagala abayizi ku nkozesa y'obwongo mu kuyiiya